Ekiseera ng'eggwanga likyali mu lukungaana lwa NAM, bannakibiina ki Democratic Party basanyukidde olukiiko luno lwe bagamba nti bannayuganda baakuluganyulwamu okumalawo obumulumulu wakati w'amawanga. Lujjidde mu kaseera katuufu kubanga Uganda ebadde mu kulwanagana nga waliyo abantu abalinga bateeka Uganda mu blacklist. Mwagowa ne bagamba tugijjeemu. World Bank negamba tetugenda kolagana namwe kubawa funds. Ssaabawandiisi w'ekibiina ki Democratic Party Gerald Siranda mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya DP mu Kampala ategeezezza nti eggwanga lisobolera ddala okuyitira ku biteeso ebinaava mu lukungaana lwa NAM okukulaakulana. Uganda ekyali na ensa era nti ekyasobola okukozesa olukiiko olwo n'olwa G77 ne China wamu okwongera okuteekateeka ensi yaffe mu kuvuganya n'ensi endala. Olukiiko luno lulungi tiruleeta essente mu ekonome y'ensi. Hotels zaffe zonna wano zijjudde. Siranda ayongeddeko nti bingi bye basuubira mu lukungaana luno omuli okwogera eddoboozi erimu okuva mu mawanga ssaako n'okutumbula ebyobulambuzi. Lujja kwongeramu mu bintu bya tourism mu ggwanga lyaffe era buleese ne infrastructure okutereera. Kati twogera ku World Convention Center bulijjo tugiraba Rwanda etwala buli nkungaana kubanga tetubadde na facility esobola kukola. DP erambuludde ku nteekateeka z'ekibiina ng'okutandika okutalaaga eggwanga nga batambuza enjiri ey'enkyukakyuka n'okusaggula obuwagizi. Eno ya transition mu bantu baffe nga tutambuza enjiri ey'okupromotinga socio-economic transformation. Siranda alambuludde ne ku nteekateeka ze balina ez'okulonda obukulembeze bw'ekibiina ssaako okulambika ensimbi ze balina okusasula ku buli kibiina. Tugenda kubeera ne National Executive Committee ng'ennaku z'omwezi 15 February. National Executive Committee egenda kutunula mu program gye tuleyinze ey'okulonda obukiiko bwa Democratic Party ku byalo n'okweza obujja mu register z'abamemba. Tuwaddeyo omwezi guno gwonna ne gwa February abantu okuwandiisa okugenda okwewandiisa mu byalo gye bava. Sandra Nabaggala ne Jacqueline Nantale, BBS Telefina, Gambuze.